if I can give back to the community, why not? Nenzimba ekitawuzi. Okitawuzi okimanyi? Sikimanyi. Ye community hall. Nenzimbira banakisenyi ekitawuzi. Nenteekamu mataala kisenyi yonna. Nenkola oluguudo olwakafumbe. Era I got permission from the town clerk. Boy, nakola ebintu ebyo bisatu. Nebagamba, twafunye omwana nzaalo waffe. Era nawangulira ddala kalulu ka councillorship, one councillorship, two. Obwa kansala okubuyingira wayingirira wawesimba mu kitundu kimu. In Kisenyi? Kisenyi. Indi, by the way, ndi mwana nzaalwa lwa mu Kisenyi. That's where I'm born. Okay. Where I was born from. So ndi musanyufu nnyo okulaba product ya Kisenyi. Oyinza okuvaayo n'obeera wanjawulo. Oyingidde ebyobufuzi ye gwe Salim Uhuru newankubadde gwe Nsubuga balina engeri gye bakulaba tewaliwo Nsubuga eze mu politics ate racial segregation enti ate kati ono atukulembera ati aha kati ekyo kyenjawulo eriwo being omwana nzaalo olwa mu Kisenyi kubanga bwonawona olaga bagamba Uhuru yewaffe va ku kala kubanga bwogenda n'okulaba bameka bamfaanana abali mu such positions bali batono nnyo ddala but kubanga ndi their own ne balonda Uhuru nga baka kasiza kyova olaba nekubye nkozeeko nkoze nga ndaga first saagala baswaza mbadde nnyo okubakakasa bobeere mu position zino tulina okukyusa mindset z'abantu baffe bw'ojja mu Kisenyi kati it's a big difference yes. Actually, that goons about BBG to transform in Zavana. By the way, the chairman, why you gonna boxing? Federation. No, UPBC, you got a professional boxing commission. Etwala, but boxers, Bonam Uganda. Okay. Bona, we transform them. But ghetto about ghetto, Bonaba Yaya, Bona, Ono Yakuba Teke, Bonaba Antubafi. Bamuchi. So we're trying to transform them. Okubera responsible citizens. Okubera, you know, ngabaso okubera creative. Well, now we have started skilling them with the presidential girl child, boy child skilling. So at least tugezako okuba transforming ababele responsible citizens. Tuina talents, abayimbi banji bava from ghetto. Tochimanyi? Chimanyi. Ba boxers, ba makanika, ba carpenters, abo na bava mu ghetto zaf. So oyingi debi obufuzi Salim Uhuru ebibuzo byali bitya. Era oyita wote naddala kana akasembye yakabadde akobwa meya wa Kampala. Ate kano kabadde kangu nnyo. Kubanga nzijukira abantu bembadde mbisana nabo babadde bangi. Bwe najja ne baseka n'okuseka. Ne bagamba ono amacha tayina byamanyi kubyobufuzi. Ne bakwasaganya n'abakulu. Bebe fula baka kensa mu politics. Aba manyi. Nengamba gwozala akubira ngoma nokola ki? Nozina. Ngenda balaga Uhuru yani. Era time yajja ne tutandika campaigns. Nkubulire Anatalia nga Katonda ye mujulizi wangi. Wherever I went buli when agenda walaba bulabi sanyu. Era natula ne team yangi nengamba banangi. Bana abantu batulimba oba mazima. Batu wagala. Mga Katonda, buliwe tuwa gena, olabila dala ground nga checho. Tuwa gena mkalulu nga 90%, 90%, 90%. Ilana vayo nga ndi maziga ngenjini, in time ya campaign ngenjini, nga elections, nga results zivayo ninga, but these people were honest with me. Very honest with me. Bofuna DR forms. Nga checho chenjini. Nga checho chenjini. DR forms zange, Anatalia, go and find out. Teziriko peni, nga wachusa namba. Kalulu kano akali wo bantu nadala ba noop era kantu wale mukisa kuno bebaza baba de kusaidi yangi chikumi kuchinacho abanupu bakulona ne baleka candidate wawe nchidam tetuli live kusanyuka tuli live ntwalo mukisa guno okwebaza baganda bange abanup mwe bali kuwagira Salim Uhuru Nsubuga nga meya wamwe kubanga abamu ba agents bange nga beba monitor self appointed obade tso kuata kalulu ako era chovola ba mu division 8 town lwachi Uhuru yaisemu baganti awe Uhuru ya chasinza bayaye kisenyi yena inaba yaye siba yaya such ndi mtu wabantu se matira mbera zange chechi I've never changed by the way situ sanga ko lifestyle yangi ever since I'm a mayor era mbadde nsaba nyoje ne ko office yangi
my lifestyle sibino juza appointment bichi simanya meyo jamula kubuta ebyo lwakubiri olaba meya lwakubiri no lwakuna sibikole ebyo ndi wanja ulo nyo era nja kusigala boto chovo olaba bannafa abam beba mala okugwa mu kalulu balwalamu depression you get it but this is so musoke mufune umulimu as a politician you must have a job forget about politics soko funye milimu jwe yingiza sent oloko je uweleze ba na Uganda abakulonze boba wano bako ganyi jako milimu jo uwele normal ne abalala politics is now business wate chimanyi abandu bateka mu sent anatalia ka obumbi no obumbi no kwata no mutwe no gamba banangi chino chichi ne batunda ne mayumba because of bitiwa no kuingira offices ne batandika kubba so it's very unfortunate chibi nyo chibi dala okulaba we're going to that ako njagaddo nyumize umukulangirira rachi nti twagenda okulaba ku TV twali ku TV nga tuulira nga baganti gundi kaweddemu eno kawedde kwegamba ngolaba nti buli wamu kaweddemu jiki yatwasoka ne tuva mu kana akaba abakaba nene yes MP ne MP ne tugenda mu kalo Lord Mayor ne Chitofu akamwe redenge olusiri koluli mwena re mulukuru era buli muntu every buli muntu abadde akemanya akalula ko kawedde konaka banupu naye nkula yi ewagwa mu manyo oluva nyuma rabu no bwali nali very confident nali very confident kubanga ba first and foremost nyo kan chikubulire ba londa uhuru ngo muntu first bachimanyi bulungi ono wa NRM by the way ze sente bwa NRM Kampala Central Division zentwala NRM Central Division ze mayor wa Kampala Central Division ne ba londa uhuru first nga individual kubanga ba nupu tebandi bade ba agents bo so ba gamba ono wafe ono mwana wafe ono yoyo ika so ba londa uhuru ngo uhuru two nangi ndoza sibaswazizza kubanga mu offices zangi bojanga oli wanopo oli wachi nkwaniriza nkuyamba ne tutambula kubanga bintu si NRM yaleta multi party system chitegeza oli wabetu kulonda mtu oyagala kati bwembera mu offices ezo ya party nsoka nteka chi ne tuweleza bana Uganda kati ndi kuminzani bichi byokoze performance okoze otya. That's what we are on now. We soka we kubemu tochi ngo moto o tuki zebi abantu biba silvi ebyali biba kataka katako ebya kusikirizo kujja. Number one kusoka tuwe yamye emirimu tugina kwa abavuka emirimu tuwe yamye kanzile first kwecho abana abafe abasinga na mogeto bali mukukola bakola wa abasinga baba teka mu Seven Hills wabadu chimanyi walu group jivaita Seven Hills walo grupe yitwa Seven Hills yera chibuga abasinga abachifesi bani abade bakuba abantu bali eyo au ne tuona mu chovola ba Kampala techa alimo nyo mivuyo bino biteke byakatandika butandise bino biteke jola ba abana ba famo ghetto byakatandika butandise zitu limu kutereza number 2 twa secure nze ambulance ya Kampala Central Division ngaide mu Central Division okuba kubisimu pap sibino okuba wano mwakedi okuba simanyi wawa eno okuba direct mu Central Division dakika 5 ikutuseko okay tufunye mukisa tesaba transport yeye zisinga zisaba transport amafuta mwegali driver mwali basawo webali teri kusaba chintu chona it is fully affiliated eri semi ICU thank you semi ICU so wano wendi kati tuli mukuzimba esomero classes kuna chivubo blue primary school by Japan embassy nasa se million bitan that's good so Japan embassy yaze ku ground nekiriza otuzimbira era bali mukuzimba kati we nasemba okubera mu kisenyi wanonge wali kanisa ya pastor Chiganda bazadde bali bakabanga baganti nachivu bobulu emitwalo musanvu je babasasuza minji ataba na nibabagoba na mara kutamu ngatasomi akona wojja kwata awo nja kwata but tuve ya okusoka egulo mbade ni Indian Association ya yeah. Bengali okay bagina kuzimba double storied building at Kitante okay era design ewedde walo muimbi ava India amanye babaina ba Bollywood babo yes. Basta tomorrow mwalimu Uganda fundraising for Kitante primary school. Thank you.
Echo nacho goal number two within 2 years or 3 years. Sikoze? Okoze. Era nchakola. Ekizibu kyokka is obuyinza. Singa bandi mpadde wadde ne kabuyi akatono tono wentandikira. Nandi wadde wala nnyo. Okay. Nandi wadde wala nnyo. Teka zinezivuddeyo zokonyekawo zitisiza abana Uganda. Tezibatisa. Wachi batisiza. Tubamu usangawo tambula bibye ne bamukubateke ne bamujja ko byonne bibye ne bamuleka kutaka. Okay, security wise kitufu ate mandate yange nga mayor ate ali mu government eno ya NRM. Kitukakatako okulaba tuwa bana Uganda bonna security. Yes. It's very unfortunate abana baffe bavudde in such activities kubanga bulijjo tubamanyi si jaju gamba tatu bamanyi ya sembe ali ku Buganda Road mumanyi bonabo bana baffe benyini nyini but it's very unfortunate ina twavudde okubuuza chichi botwa bwa engagements twala bi ensonga yabwavu bususi ate abavubuka demands banji kati ne demands ziri high. The challenge tugenda ku drawing up on board kati nga party tulina ku tereza ensonga yabavubuka. Ekyokubiri babuvuka baffe mbagamba teri there's nothing for free. Tomorrow's a walocha bwerere. Oyina kuluvayo okole. Enjoying sweat yo. Okusinga kuvayo no gamba yakagwirawo. Byakagwirawo tebikyaliwo ibyo. Nezino sente za muzi za kuwerawo no anakuwa. It does not help because tomanyi how to use the money. Yeah. Tomanyi zikwata, tomanyi zikozesa. Kati easy come easy go. Because you don't have to maintain the money. No. Era chovola ba abagaga ba maintain the cent. Banga jonango ulira Karima ina cent, cent mukwano ba ina cent, basudiri constant ba ina cent, oba wachitiba. Kwa maintaining money is not easy. It's not easy. Not easy. Biri abiri mukaga nga tu fundikira ebyobufuzi okomawo. Ee. Ah? Atasema bola jiwa. Chenja kakasa banai Kampala na Dalaba Central basimi already. Ulira indications indicators kumukuto ulira bakwebaza ate zendaba one more time chimala but the kubango yogedde ku kintu echa authority nga bwomanyi obadde mbi obufuzi waliwo office ngazo zino authority nga bwogiyingirira obooso oina budget oina access ku bintu ebingi. Don't you think wandi vudde ko wano no sumuka no genda ku policy level eriko waggulu nti sente budget allocation kutuka ku bulungi. Kitufu that idea bade nungi naye already twatuula nga tetukyagala okubagana. For example MP Kampala Central tuleta hajati Misa Kabanda. Hey. Already yasaba chifo and we said there's no need okulwana gana. Lord Mayor your question mark ne erawo wemba dentu nuddawo kubanga zenja nkukakase lukwago musobolera ddala era uli haji lukwago bawulira Uhuru azze muba Lord Mayor alwalirawo auli afulirawo kamunguluze kubanga I'm confident I can take areas lukwago at any time rachi tojao because wali si wabi si wabi but just because of kusoka Echidi muzali tebabi yogira. Yeah. Ndachi yogira ululala. Next time, ndachi yogira. But city ya H4, ne MP Kampala Central, it's the same kalulu by the way. Ngiri gononya, ya mayor is the same kalulu jononya MP. Akwaka nukanene muka kaludi mayor. Ya Lord Mayor division neta. So it's big, it's huge. It's huge, but you need a big budget. Ne I'm sure I can take it. 101%. Rachito chiingi le chintu ne chigumira. Budget itaga sent impetitive. Sent impetitive. Ate kasobera wa NRM bagamba bano bebaina sent. Bebaina sent. So anyway, we tuli I'm coming back for mayorship Kampala Central Division term December yo. Era 2026 to 2031 will be my last term. There are ministries that also have budget. When you look at ministry office of the presidency, literally dealing with businesses na ulichimu, they not know the ministry ya Kampala. Nga yo. Wala nti ya inovu inza naka budget. Mkule mbeze rachubu wa musisinka. Nga nti anze nte, kawa nukole.
Ateko pa capacity yangi. Mm. Siso musaba ate nteka wano. Mm. Nete ngedede ne malidida. Zechengi musaba mpebo inza. Anzije mu authority, anzize mu local government. Olide anatala we nkola mu Kampala Central. Just one thing. Leave the authority, fena fena to demo local council. Local government. You'll see. Enjawo lejako era nene nyo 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 nyo. Okusinga authority.